balikumi na bana Uganda temuwangalira kansufiremu bulungi olunaku lwaleero njagala just bagamba nti abantu abamu temumanyi embassies zituyina mu Uganda tuzirina ate ezimu embassies zigatta like nga onogamba nti kati French embassy yemu ne Sweden embassy yemu ne Belgium nti ziri embassy mu ekitegeero like nti osobola okuapulayingira wamu nga gundi yemu naye nga bakola omukago yonna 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 ayagala eya France ogenda wewamu ayagala wa Belgium ogenda agende wamu oba ekitegeede like nga bakola omukago kitegeera so kati ku Germany embassy erirudda wa tulina embassy era Germany embassy weeri awo eriwa erimu Mambu Road Kampala oba ekitegeera 12 kati nga onogamba street 12 abantu mwena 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 ng'oyagala wa board mugamba njagala genda ku Germany embassy ng'omugamba eri ku Mambu Road Kampala oba street 12 so omuntu oyo agenda gikulaga oba okitegeera aba board abasinga bakula ki bagimanyi ate era otuukira mu bwangu bwobanga tulina appointment totawana kugenda kubanga obanga tulina appointment nti bagenda kukola ki bagenda kugira bajja kujukugaana oba okitegeere bagenda kugaana okuyingira and it is not good kati we tugenda ku French embassy tujirina eriawo ku 16 ku Lumumba Lumumba Ave magamba Lumumba Avenue Avenue Lumumba Ave kale A Ave di AVE wamujita Ave oba Avenue Ave au Kampala wachitege the street ya 16 kati olaba gundi ya France eno yemune ya Belgium yemune ya Sweden yemune ya okwachitegede so kati gundi eriemu 2 in 1 okwachitegera kati wetugenda ku Netherlands ne Netherlands naye inachi eina gundi yayo naye tujirina Netherlands era naye yenyine eri mu Europe eriruddawa eri ku gundi ku DFC DFCU tower eria uchadondo Chadondo Road, Chadondo Road, ina kaserwa au Kampala au. Era abantu abasinga kati ne ya Netherlands, wotuka mu kibuga nge wali sentinali. Oyambuka bwambusa awo ate no okwakitegeera. So kati ate yoyo nchi nyawo tewetagana akabodo tambuza yo bigire. Ne note, nti wotuka ku embassy, otukira mu budde bambi. Tukira mu budde okwakitegeera. Kubanga ono otuka nga biri leti, banayukanda tu ebisa ebisinga tetukwata budde. Naye omuntu yenna yena ayagala okutambula weemanyiize omuntu wagamba saa 7 tuka saa 7 omuntu wagamba saa 2 tuka saa 2 zennyini otherwise omuntu yenna anaatambula anayeteeka mu mbeera ey'okubeera ng'otambula olina okusooka okuyiga ebintu ebyo oba okitegeera kati ate gundi ya Italy eri ku plot number 11 Lodal Road, simanyi Lodal Road, oluguudo lwa Lodalo, oba Lodalo, oba Ronaldo, nakaserawo, nga wogiraba bw'oti weeri. Naye banange, egundi ya Italy eno mugiraba. Egundi ya Italy eno, abantu mwena mwena ng'oyagala kutambula. Italy nyangu ya kuyingira, oba okitegeera. Oba ng'olina pepa waka, tebakalubiriza nnyo nga other embassies, oba okitegeera. Omuntu yenna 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 nga owuliro oyagala funa ekintu kiki ky'oyingirirako Italy ogiyingirirako reason being nti bo bakimanyi nti Italy tolina ky'ogenda kukola era ogenda tuukayo nga wafu era ogenda kumala ofulume ekisooka Italy bagifuula nga katale abafirika bangi aba bano bagundi bana ab'ensi eno abawarabu bangi kati abantu bali omu nti n'emirimu mitono oba okitegeera kati ne woonooba ng'ogenzeyo ne bakuwa empapula ogenda oyinza okunoonya n'omulimu ne gukubula ng'ate ne ssente entono kati ojja kwekanga ng'ate otambudde mu mawanga amalala oba okitegeera so kyobola abakola ki bakugamba nti bakuwa visa naye si nyangu nga kale nyangu compared to others naye ate wobotu se munseyo nzibu like kizibu wamukitegera kyentegeeza nti yes osobola funa visa wobanga otaddemo amaanyi sijaga manti gendo apply ngede will give you no baku denyinga naye nga ate wobota demo amaanyi oyinza okubeera ngo ina pepa wako yo bulungi buli kimu kirungi akasente kwekali bakuwa
compared to Germany ndio jagene Netherlands be kwa se chino chiri chino chiri chino chiri chechemu ne gundi ya France ne ya France nayo baba bajja kuwa obwokitegeera nayo obuzibu obuliwo nti ne France nayo n'ogenda yo era naye abaduga bubanji bayochezawo wa ugonja wa bweru bambi te kale sijaga manti nsimbi nsi nungi naye abaddugavu awantu wonna we muyitiriza awantu nga waliwo abaddugavu abayitirivu oba abawarabu abangi ensi eyina engeri bweyonoonekamu oba okitegeera so kyekyo ekiriwo naye nga nsi nungi banemugezeeko ezo ensi ezo zembawadde oba oyina ensi gy'oyagala ngamba giraawo mpozi ne Luxembourg naye w'ogiridde wane wa Belgium oba France bwennyininnyini ne Luxembourg w'osobola okukola ki w'osobola okugigira w'osobola okugenda oba okitegeera kansubire nti video ziri zembadde mbakolera mubadde muziraba nti wobanga tozirabye ziri eri zembadde nkola kigenda kubeera kizibu nnyo kati ng'eya European Union nabateerawo ezo visas ozikola otya ozigira otya kigenda kubeerera kizibu gwe naawe kennyini nnyini ampuliriza okubanga osobola ogikola okola ki okutegeera eno video kyetegeeza nga tewawuliriza ziri eri. So, eno video yange ibadde useful jolly clicking akadeji sharing le mukwano gu ategere. Bwana twambaga banange tetuina mu embassy eti kati video ndaje njoba kolera. Njabaga mansi chi nawe ke commenting awansi nsi chi jo yagala njogere ko eri ku mo visa oba tetuina visa. Manyanga tetuina embassy. Wochitegera. Bagala nyo bana yagala mukama bankumire. I love you all.